emmere y'omwoyo gwo. Pasita nkomezaawo we twagendedde mu kuwummulako twabadde tulina ekibuuzo kyobadde omaliriza ekyokusonyiwa kyabadde kyakusonyiyibwa. Omwana yagambye nti yajjamu embuto 3 naye okuva lwe yawulira rediyo eno mu butuufu n'awulira obulumi n'atandika okukina kuwalira. So awo we twabadde kati kyenabadde mulaga kyembadde ngezaako mulaga nti ekyokugyamu olubuto kyali kibi era Katonda takisanyukira, naye kyalina okumanya nti ate waliwo ekisa kya Katonda n'okusaasira kwa Katonda okusobola okuggyawo ensobi gye yakola. Kubanga tatubuulidde ebbanga kiri amaze ku MCF. Kati okuva lwe wategeera amazima nogaa nti ekitegeeza bwe najjamu olubuto kyali kibi. Kati awo wonna nsaba yeenenya akabirira Katonda nepaka kati awoza omutima gukoze ki? Omuluma. Omutima gumuluma. Bwe tukabirira Katonda ne twenenya, njagala tositula okukkiriza nti ekigambo kiri Katonda kyayogedde kiramu era kikoze. Kuba bw'agamba nti ng'ebuvanjuba bweri ewala ne bugwanjuba bwentyo bwenkadde ewala ebyonoono byammwe. Kitegeeza bwe twenenya Katonda ajjawo ebibi byaffe. Isaaya agamba, Isaaya essuula esooka olunyiriro lw'18. Katuddukeyo nawo mangu nnyo tulabe. Isaiah. Yes. Isaiah chapter 1. Isaiah chapter 1 verse 18. Tuseonza. Bayibuli egamba bweti, mujje nno tuteese ffembi bw'ayogera Mukama. Ebibi byammwe ne bwe bibanga olugoye olumyufu binaaba byeru ng'omuzira, ne bwe bitwakaalanga ebbendera binaabanga ebyoya by'endiga. Bwe munaagondanga ne muwulira munaalyanga ebirungi eby'ensi. Kati gwe gonda ekigambo kya Katonda kye kyogedde kitwale kikkiririzeemu, weerabe ng'ekyo Katonda kyayogedde kyekyo kyennyini ku bulamu obwo. Agambye ebibi ne bwe binaaba bitwakadde ng'olugoye olumyufu nenda bifuula byeru nga ki? Ng'omuzira. Ekireeta ekyo kinti bwe twenenya omusaayi gwa Yesu gujja ne gutunaazaako ekibi ate ne gututukuliza ddala ne gutulongooza. Kasita weenenya ng'okwenenya ako kuva eri munda mu mutima gwo. Kati nga ono omwana mutima gwo mutima gwakwenenya afunye omutima ogubonerera. Ofunye omutima ogubonerera. Kakati just weenenye, ate bw'omala okwenenya okkirize nti Katonda akoze eki? Ansonyiye. Akusonyiye. Kakati ate n'ekirala, omusaayi ogwo gutera guleeta ekikolimo. Actually tegutera naye guleeta ekikolimo. Kati bw'omala okwenenya, step endala okabirire Katonda akuggyeko ki? Ekikolimo. Ekikolimo ky'omusaayi. Ekikolimo ky'omusaayi okimanyi kugaanibwa, emmomboze, obwavu, kyonna mugabe buli kikolimo kyonna ekyanzijjako olw'omusaayi Mukama nakyo kijjeewo. Bw'omala okukabirira Katonda ositule eddala eby'okukkiriza, okuggyako nga Katonda yakomyewo n'akugamba nti wakyaliwo ensonga, sinnawulira bulungi kwenenya. Sinnawulira bulungi, omusaayi gukyaliwo. Kubanga osobola okwenenya naye Mukama n'akulaga nti kiwenenyeza kikyakola ki? Kyayogera. Ekikyaliwo. Oba okitegedde? Kaakati Omwoyo Omutukuvu ajja kuba ayongera okuluŋŋamya, naye nga njagala tusabe actually kino kigende eri buli muntu yenna tukkirize nti bwe twenenya Mukama atusonyiwa. Pastor, nina cases 2 nawulirako ku kigambo ky'okugyamu embuto. Omu omuzadde ye yakimukola, okitegeera,
kati nga bw'onoosanga omwana wo ng'asoma nga yafunye olubuto nga naye omwana olubuto lwe alwagala aluterese alukuumye okitegeera n'ekirowoozo ekirugjamu takirina naye gwe n'okimanya nti alina olubuto n'omutwala mu ddwaliro ne bamuggyamu olubuto okiwulira owookubiri omwami ye yakimukolanga kati ekibuuzo we kiri omwami w'omukyala kubanga tayagala kuzaala era nga oga nti nuna yenafunye olubuto ng'olina okulugjamu lwampaka jakutika kutwala ewa dokita oyo mugjeemu olubuto abantu abo ababiri omu ng'agamba nze sirina bye nneemenya kubanga olubuto sinze yalugjamu ne Katonda akiraba nti omwana wange nali mwagala omuzadde wange ye yakikola ki ye yakinkola n'omulala naye nga yeekwasa agamba nze sikera nkonca nenjagala kujja mu lubuto kuyiwa musaayi bba wange ye yakikola abantu abo basobola okukwatibwa ekikolimo ky'okuyiwa omusaayi nga wadde emitima gyabwe sijja gyakikola nga baafoosingibwa okuyiwa omusaayi kakati kantandikire kati nga k'omukyala mukyala w'omwami omwami asobola okugamba okugyamu olubuto naye gwe n'osalawo n'ogaana kituufu era nina abantu bendabyeko omusajja nakwata ne ssente n'azimuwa genda mangu olubuto balugyemu nti gwe kati olikomawo nga nguzeemu maternity oli mugezigezi maternity dress kaakati naye abamu batubuuziza nago musumba nkole ntya nze musumba n'omugamba yimirira saba kabirira Katonda kubanga ekituufu kiri nti omwami ono tabeera yekka naye wabaawo ekiba kimwambadde ekyokuyiwa omusaayi kyekijja ne kimwambala n'afuna obukyayi eri olubuto n'afuna kati ng'awulira tasobola kigumiikiriza naye bambi bw'oyimirira n'osaba ekintu ekyo omwoyo omutukuvu akimwambula abategeddeko era nze ninayo kesezi z'abaana kati nga balamu naye nga lwakuba bayita mu mikono gyange amiina ate nina ekintu kyenzudde nti abakyala abo bwe bamala okuzaala abaana ate abasajja bamala ne babaagala nnyo kyekisinga okwewunyisa abasajja obamanyi okumanya sitaani yajja kubba kati olw'okuva kati omwana amaze okuzaalibwa mishoni egaanye ogenda okulaba omusajja ng'aterera omuzimu gumubuukako nga gumubuukako olaba ate omwana amwagala akwata ku mwana muve ku mwana wange nobuuza nogaate kakati yafuuka ddi owuwo nga luli wali owulira nga tomwetaaga naye bambi kiri kati kiba kyakola ki kyamuvaako so nsaba abakyala abali eyo ng'ebigambo bino obiwulidde okimanyi nti Liliani waliwo omukyala nga wetwogerera kati ne ssente z'okugenda okugyamu olubuto abadde azirina ziri mu waleti mukasawo ziri mu waleti pulaani babadde bamugaye enkya genda olugyemu mangu dokita mmaze okukola naye appointment bw'oba owulidde ebigambo bino nkwegayiridde ekiro kyaleero kabirira Katonda omusajja oyo omwambule emyoyo egyo egimwambadde egy'obukyayi egy'obusungu egy'obutemu egy'okuyiwa omusaayi gyonna muwonge mu musaayi gwa Yesu omwenenyeze omwambule ekyokubiri olubuto tolugyamu oba agaa nti fuluma bwakiri fuluma oleme kuyiwa musaayi kyembadde ngenda okubuuza nti eno empete yagundi eno bwekituuka omusajja bw'oba tolugyamu fuluma bwensooka nenfulumamuko mba nyonoonye nnyo kubanga byombi biba bibiri nga biri awo ate tetugattako kyakuyiwa musaayi Liliani omusaayi mubi nnyo so omukyalo olina obuyinza obusalawo ng'otegedde amazima gano nogaa nti sijja nina bendabyeko nga bagambye sijja kati kitegeeza bano abagamba omwami yeyankaka abo balekeyo okwewolereza naawe wandibadde abaana bali abawala ba ani pure ne bana abazaalisa abamisiri abakyala abazaalisa abamisiri abo
ekiragiro tekyava wa kabaka ndekyava gwomanyi kye bayita kabaka w'omulembe ogwo ng'alagidde kabaka bamuddamu ayagala kufa kabaka taddibwamu lyali tteeka nga tteeka liyise nga bw'olaba kati ffenna bwe tunaaba engalo liryani buli we tuyingira big man yalagira munaabe engalo musibe obukookolo tokambala gwe liryani liri libateeka n'owulira nga bannayo kakooye naye otambule nako bw'oyingira supermarket kaliwa bw'oyingira banka kaliwa bw'oyingira wa kaliruddawa kati era oyagala toyagala otambula nako n'aba traffic bakuyimiriza nga tokalina weebale masiki eriwa weebale nnyo kati liri lyaliteeka buli mwana mulenzi azaalibwa nga mu Misiri nga mu Yudaaya mumukwate mumutuge maama w'omwana agenda okugira bw'ati nga muga nti omwana gw'ozadde olowooza si mufu wajjo temukaganye yadde okukaabamu abazaalisa ne bagaa nti jjukira bali ku mirimu simanyi olaba risiki abaana abo gye bayingirako ne bagamba tutuga tutya abaana b'abakazi bano bannange omwoyo wa Mukama olw'okubanga baayimirira bayibuli egamba mbu baatya Katonda lwaki tebisiddukayo obadde ki waliwo atamanyi byetwogerako bagamba oba kati bino babijjeewo ate bannange ekitabo si kyekyokuba essula yakumeka si yeesooka tugenda kudduka ku lunyiriri olw'15 njagala olabe kubanga kati kino kyetwogerako kye bayita okutya Katonda wano we tuli kati dolina omwami kyakobye Zeena Kyenkoba wano tebikolawo okitegedde tutuukako ekiseera ne tugamba nti anti kaakati mwami kyakobye kuyiwa musaayi ate omusaayi Katonda agugaana omwami avudde mu kwagala kwa Katonda okitegedde tuli agamba bw'ati tuli mu Kuva essula esooka olunyiriri olw'15 kabaka w'e Misiri n'abagamba abazaalisa Abebulaniya erinnya ly'omu Sifira erinnya ly'owookubiri Pyuwa n'ayogera nti bwe mubakolanga abakazi Abebulaniya emirimu egy'okuzaalisa bwe mubalabanga nga bali ku ntebe omwana bw'abanga ow'obulenzi mumuttanga naye bw'abanga ow'obuwala abeerenga omulamu naye abazaalisa ne bamutya Katonda so tebaakola nga bwe baalagirwa kabaka w'e Misiri naye baabakuuma abaana ab'obulenzi nga balamu olaba ekintu ekyo nkiraba ani alagidde kabaka kusaagane kabaka ow'ebiro ebyo kabaka ateeka etteeka gw'ogaana okulikola ogyemera etteeka lya kabaka era olaba nti ensonga ebaleetera okugyemera etteeka lya kabaka naye abazaalisa ne bamutya Katonda kabaka alagidde naye batidde kubanga kabaka kyalagidde tekiri mu kwagala kwa Katonda kiri mu kuyiwa musaayi mbubbo ne basalawo ne bagamba ki era wulira olw'18 kabaka w'e Misiri n'abayita abazaalisa n'abagamba nti kiki ekibakoze ekigambo ekyo ne mubakuuma abaana ab'obulenzi nga balamu abazaalisa ne bamugamba Falaawo nti kubanga abakazi Abebulaniya tebalinga abakazi Abamisiri kubanga balamu abazaalisa we bagendera okubatuukirako nga bamaze okuzaala olaba omwoyo w'amagezi Mukama gwe yabawa naye ng'olowooza kino kyali kituufu Mukama yabawa omwoyo w'okulimba gw'olowooza omukyala lwaki Beebulaniya bokka nti bagendanga okutuuka kubanga omukyala ayingira Lebawood ng'omuzaalisa mwoli akuge mazima amatuufu wana abalokole we bajja enjogera nzaale ng'omukazi Omwebulaniya ne batamanya nti balikyo balimba yali paasiwaadi y'abakyala basawo eri yali paasiwaadi kwewonya kabaka amaanyi gampedde kati twagifuula esaala gwe wali olabeyo omukyala azaala nga bw'alya soseji esaala nga tizituzisaba mukulu kato mpeereza juice oli gwe twaguze oli ow'omu Shoprite
kale ow'omu Shoprite muleke sokoleta ow'okunnakumati Ah, mundeetereyo ne sausage eno oba osindika omwana ensindika. maama mbu olw'okuba wasabye essaala y'Abebbulaniya kwegamba mbu n'osaba essaala yakoze bannange kwegamba omwana munindeko mmire wano juice omwana azze kale Kateka munnange tonzijukiza katulinde omukyalo omusazaalisa nga n'abazaali. yeeyambudde nga n'ekiddako tamanyi nga ne bw'omugamba nti sezaala wuuyo ajja kugamba ndeka nvaako Dadi yatugamba ajja tuyiriza okuzaala. era kati kyokola bw'otuuka ng'okuzaala ng'omunoonya Nga munoonya. ayigiriza n'okuzaala n'ozaala nga kwegamba teri ebyo Obugola nnyini. n'olayira buli kirayiro kyonna ebyo ebyokuzaala bano abakyala baali gano gaali magezi yali remawaadi ya kiseera ekyo bali mu maaso ga falaawo tebamuzannyirako Kufana kuwona. omwoyo wa Mukama n'abagamba mu mugambe ekyewolerezo. kubanga ekibuuzo falaawo n'ataba na magezi gabuuza nti abakyala bajjanga okuyingira Lebawood muli ku ddute gwali ku ddute Saawa mmeka? baayitawa nga temubalaba ne batuuka okuzaala nga tomanyi n'omusanga ng'atandise okuyonsa Tolabanga walingawo bulagajja vaawo nze tompitako. Ku bibuuzo byambuuza. abasanganga omwana baamaze dde omuzaala n'okuyonsa kati batandise okuyonsa Era omwana Katonda yabayamba. bwekitegedde ekyo musawo kyoyo ng'oyo asigala ku mulimu oyo Nkugoba bugobi. nze kyala n'atuuka okuzaala nga tomanyi naye aga amagezi ne Katonda n'asiba obwongo bwa falaawo ng'ekyo tasobola Falaawo naye kirowooza n'agamba ne bano Abebbulaniya. era olwabawa ansa n'amatititirawo omanye ekyaliwo tukomye ku lunyiriri lwa kumeka njagala olabe abazaalisa ne bamugamba falaawo tuli ku lwa 19 kubanga abakazi Abebbulaniya tebalinga abakazi Abamisiri kubanga balamu abazaalisa we bagenda okubatuukirako nga bamaze okuzaala Katonda n'akola bulungi abazaalisa bambi abantu ne baba bangi ne baba b'amaanyi nnyo mbu awo kubanga abazaalisa baatya Katonda n'abawa abaana Bambi. n'abasasula Mukitegeeza mu kutya Katonda tulinamu n'empeera n'ebirabo. abakyala balabika baalina bagomba bambi Ogaana okugyamu olubuto omusajja agambye lugyemu. Mukama oluddako n'akuwa balongo. Oba bano omulundi gumu. n'akuteekako Sajja feva oba yeetuga. n'akuteekako ne feva mu maka n'akuwa omukisa abalala bagamba bayibuli y'oluzungu egamba nti he gave them households kati ono agambye n'abawa kugamba mu ngeri endala Mukama n'aba blessinga n'abawa omukisa lwaki bariskinga etteeka lya falaawo ne bakola Katonda kyayagamba ontegeke Mpulira. kakati era kyekiri ne boyfriend akoze ki Eyekyanze. nze ngenda kuleka oba Bannange akuleka abasajja nammwe omutuleke. akuleke Abasajja batuleke n'okutuleka kugamba sitaani alemate bakozesa kigenze wala. Ogenda ew'omukyala ng'osuubira nti kino kyenkola asobola okufuna olubuto. Okitegere. Lwaki olubuto lujja ate n'omunno n'omuteeka ku buzibu obunene ennyo bwe tozaala mbuki. Basa kyova nebaza Mukama eyandokola. wandikoze Nandibasibye. police case Wali ludda wa. nkutere wandibadde mutuufu Tozaala ozannya buzannyo bw'abazaala. Wamasomesa kati omwana ono ate muzadde gwakutte. Olubuto abadde alusibye gata. Gwasibira uniformu. Agamba kama mbaya n'awulira kaana nga kakaaba ekiro. Naye ebintu ne byabika. Omusujja okuluma tugende mu ddwaliro. ye n'ayita eri mu basawo n'abagaawo nomumukubira empiso erujjamu kakati ekyo kiri entirely upon kiggwerera ku maama ate gwe omwana takitegedde bamuvumbagatidde ne bamutwala mu ddwaliro ne bamukuba ekiyiso n'ekiyiso tebateesezza naye okukkakkana ng'olubuto lukoze eki luvuddemu naye era senga bukya ku makya mami n'akugamba nti sente ziizo genda
era naawe osigala ovunaanyizibwa kubanga otegeeredde ddala ky'ogenda okukola naye n'osalawo n'okola ki n'okikola kwegamba wekkiriranyiza mubaamu okwekkiriranya kubanga okwekkiriranya otegeera amazima ag'obwakatonda naye n'osalawo okukola ekikyamu olw'okutya omuntu kati otidde mami n'osalawo okola ekintu ekikyamu mu maaso ga Mukama ogasa okwekkiriranya ekyokubiri toyina ntiisa ya Mukama ontegedde mpulira so kabeere mwana kabeere maama ebigambo bino bw'obanga obitegedde omuntu yenna takuteekanga ku pressure ensobi esooka wagikoze n'ofuna olubuto ekyo tokikkiriza oli student oli kale kyayingiddewo naye wakiri weenenyako obwenziri lyange n'oteenenya musaayi kubanga kati wano ogenda kumaliriza obwenzi wabuguddemu ate kakati n'omusaayi ogatteko olaba ddabo kikolimo kakati bwemba nakoze ekisooka ate tonsindikayo mu kyakubiri kankabirire kiri ekyobwenzi at least ngabirire ekyobwenzi naye ate ngatteko ate Mukama n'omusaayi kwegamba tukkirize tuyite bwe tulina okuyita b'emikwano naye nga tukoze Katonda kyayagala. Tweyanziza nnyo tweyanze Pastor n'akadde kaffe katambudde okututangaza ku nsonga eyo kubanga abantu abamu bambi ebibatuukako baba tebeesaliddewo naye ate era ndowooza tutegedde nze kyentegedde obulungi nti n'obutamanya buba tebukuggisaako musango kituufu tuba tulina era okubyenenyeza kale bw'ekibanga kikukwatako mukwano gwange leero lwoba ogwa mu maaso ga Mukama weenenye ku lw'ekibi ekyo ku lw'omusaayi ogwo ate obonerere ng'omusumba bw'ayogedde ate obonerere ddala ate okkirize nti Katonda wo ekibi kyakitadde wala ng'ekyawandiikibwa we kibadde kye batusomedde nti akusonyira oleme kuddamu kwesalira musango. Omusumba kamuwumuzeemu katono nnyo tukomawo akalimiko tokakyusa emmere y'omwoyo gwo basa nkomezaawo munnange akadde kadduka weewaawo kadduka omuyizi wano awandiise n'agamba nti no help Pastor Vicky and Sister Liliane. I've been with a friend for 4 years now but one time this friend talked very badly to me. From that time I forgave him but then I feel I can't give him a space in my heart anymore. Nagamba, is that forgiving or not? Kuroda yabuuza mukwano gwe yali atambudde naye okumala emyaka 4 olunaku lumu yayogera gyali bubi nnyo yayogera naye bubi mu ngeri embi ennyo oba baayomba oba yamuduulira oba yamukola ki kyonna kikiri takitubuulidde naga nti naye okuva lwe yayogera naye obubi mbu yamusonyiwa mbu naye ye awulira takyalina kifo mu mutima gwe kyayinza kumuwaamu oyo teyamugoba mikwano kati n'abuuza nti pasito okwo nakwo kusonyiwa oba si kusonyiwa okwo kusonyiwa oba si kusonyiwa Pastor Vicky kakati of course kisinziira kubanga ono yali mukwano gwe okumala akaseera naye n'abaako ebigambo bye yayogera oba oliawo ono bye yali tasuubira kiringa Liliane nze ntera okuwa wano example oyinza okuba ne mukwano gwo nakukola bulungi naye bannange n'amala ate n'akuduulira okuduula okumanyi Liliane ndowooza kwegamba onkoze bulungi naye ate kale laba ono tamanyi nakumanya nti nze amuyamba tomanyi na gye nkujje gwe tomanyi na gye nkujje ye bannange abantu nga temwetegeera laba kwegamba ekyokunyamba kibadde kirungi obadde mukwano gwange naye ate gwonduulira okuba kuyita nakulangira oba kale nonnangira oba n'omboggolera Liliane tulina abantu ababoggola nga mukwano gwo naye nga lwokoze mistake bannange nga aboggola n'abanga aboggolera akaana akato kwegamba n'owulira nga
nga kigaanye kakiganye kati kisoboka okubeerawo oluusi kisinziira ne ku levo ya mukwano gwo. Ntera okugeza kati nga bwolaba osobola okuba ne boosi naye nga mukwano gwo naye bannange ng'aboggola ate bw'amala n'aseka kati ate bw'amala n'aseka ate bw'amala n'akwongeza omusaala nti omugumiikiriza anti nyongeza kaakati omusaala kyenkugambye kati ono bw'aba boosi weetaaga ate kubalambala yanze kati wano yakukakkana maneja ne bwaga nti kaboggole mpozi nga ajjeyo omuggo naga nti kaboggole nga nnyongedde buli obukadde bwewagamba ndagawo ntula butuuzi ne mugaa tata boggola oba oboggola gwe nga bwanula obukadde buna buli mwezi tunaabeera ku ekyo kyokka kati of course bw'abeera oyo wasasula obukadde obuna oyo nga ki obala ekibala ekyokugumiikiriza n'okukkakkana ebibiri ebyo naye tulina mukwano gwo nga kwegamba kati oli gwe nasoose okuwa example oba oluusi asobola n'okuba mukwano gw'omubadde mwogera ebyama kaakati ate bwaboggola ate biki mpola mpola tandika okwesikamu okumusonyiwa kulungi era kirungi agambye nti kyenakola ne musonyiwa naye mu mutima nempulira nga temukyali takyalina kifo kyamuteeka naye ate kati njagala weegendereze ate oleme omanyi waliwo okuga nti omuntu omusonyiye naye ng'ate omwesonyiye bwesonyiyi naye okusonyiwa omuntu n'oweegendereza ekyo si kikyamu kwegamba n'omanya wookoma ng'oyogera naye mu bintu by'okola nogaa nti mukazi ono luli namboggolera ne bye namugamba n'abyogera kati ate awo kikutwalira okuga nti kati bwe naaba njogera naye ebyama byange sigenda kuddayo dde mugamba naye mu kifo kyasigalamu andi kaakati ate era aba asigaddemu gwe sseba olowooza abantu bameka be tubeera nabo n'omubuulira ebyama si bangi ekyama tosobola kibuulira ono n'okibuulira oli n'okibuulira oli n'okibuulira oli no obaayo n'omuntu ogwo gw'osobola okuba oba babiri oba kisinziira ku ki kye mwogera ontegedde yes so oluusi kuba kwegendereza kyendowooza nti tekiba kibi kasito muli olaba nti kino kyokola tokikola lwa bubi kwegamba n'otoggulira lujja ate kuba nti kati kankuwa example waliwo relationship kati ng'ey'amaka mukyala n'omwami okimanyi nti bwe musalawo okusonyiwagana ebintu bingi ebiddayo nga bwe bibadde nebirala nemubyerabira n'ebirala n'okubyerabira ne mukola ki nemubyerabira abadde asula mu katanda k'abaana kwolwo n'okola ki nasula ku kitanda n'oddayo ku kitanda n'omufumbira n'amazzi gamuteerayo naabi okitegedde abadde asiba jiini ebbiri n'emisipi ogumu mu maaso omulala mabega n'ogikola ki nojjukira ndi pastor Vicky yagamba bafumbo naiti nedda tibaagaana naiti omwoyo w'okujjukira akomawonaye nabaki pastor yenyini eyabuulira omwoyo w'okujjukira naiti mwambalanga zaa kyokka nga gwe bulijjo olina mu jiini namba mu jiini emisipi ebiri mu katanda k'abaana kwegamba ng'oli awo buna mizimu gyakwambala yambala awo kwegamba ebintu by'okola byonna bibadde biri awo n'osalawo n'ogaa nti bwe tubanga twasonyiwaganye obupande katubusimbe kati buddewo butereere oba okitegedde so kisinziira ku relationship kisinziira ku mukwano gwo obuziba bw'omukwano bwe bubadde kisinziira ku bigambo kibi byayogedde ebyakumenya omutima nanyina kyenjagala okubuuza pasita kuba akadde kanzirukako omwezi ono agambye nti olunaku lumu olunaku lutya mu myaka ena lwali olunaku lutya lumu lwe yayogera gyali obubi okitegeera naye nga omuntu mutambudde emyaka ena n'akola ensobi olunaku lumu mu butuufu ensobi ye yemujja mu kifo ekyo kyabaddemu emyaka ena era nziramu
kisinziira ku bigambo ki byakugambye. Olunaku lusobola okuba lumu ne lujjayo ekibadde mu mutima gwe emyaka ena, omuntu n'omutegeera obwereere bwe ne kikuleetera okumwegendereza. naye nno wadde tubadde tuseka, abantu tusigala tuseka nabo libyani, naye mpola mpola n'ogenda ng'okola withdraw, mpola n'ogenda ng'okola withdraw, lwakuba wamuyize. G'ovanga ku muntu ekijjula omutima akamwa akamwa kyekafulumya. Yes. Okay. So muli space agiteekemu omuntu omulala, Omwoyo Omutukuvu agira atuulamu. tewaliyo nti osobola okumusabira n'omusonyiwa ate n'omusabira n'akomawo. Agambye yamusonyiwa, anti naye yeebuuza oba yasonyiwa oba teyasonyiwa, naye yeebuuza nti okwo kwali kusonyiwa oba si kusonyiwa. Nedda, omuntu okumusonyiwa ate n'otamuzza mu kifo kye. waliwo by'otakola by'obadde okola. For example, n'otamweyabiza nga bw'obadde omweyabiza, kasobola okuba akabonero ak'okwegendereza, kubanga bw'aba abyogedde olunaku lumu kitegeeza asobola ate okuddamu era n'ayogera olulala. Tugende n'ekyo pasita, kubanga nange kinyambye. But sometimes olowooza okuza oba saasonyiwa oba nasonyiwa, naye nga towulira bw'ogattagatta Bw'oba wasonyiwa omuntu eri mu mutima oba ogattagatta ye takyadda, naye wano wabaawo obuzibu, mwalwazizza, mwafiisiza, ogenda n'omulambula, omukubira n'akasimu n'omugamba owaayi gundi nneeno yafudde, nekiggwa, mwasigaziza nnyimbe ze ezibagatta. naye nga intimacy eri eyajjangu ondabeko oyingire ne mu kisenge, paka mu kisenge, omanye ekyabaddewo nga otuuka kati bw'abazze kati ne mu kisenge taddayo okuyingira, abeere eyo ng'abalala. ate oba ono nayo ki nga tokyalina space. Okay, tweyanziza nnyo Musumba. Kaakati ndowooza bannange buli muntu yeegendereza obutava mu kifo kye. Oba ofunye omuntu akuteeka ku mutima, pasita si byangu okufunayo omuntu naakuteeka ku mutima, Si bangu n'ofuna akwagalanga bya ddala abadde akutadde ne ku mutima gwe. kyeva olaba omanyi okwagala kulimu omutanga omunene gw'otolabanga. nga munaye pasa bwe mba nayingira nga nyina kale nyinza okuba ku nsonda y'omutima. Obanga kagere ke kayingiramu onsaasiranga n'otakakasuka bukasibweru. Njogera nnyo Kati weegendereze bannange, Mukama nnyamba. Ogenda okudda ng'okonkona ku mutima nga tewali waggali. Okay, tweyanziza nnyo, tweyanzeege Musumba. Bananga akadde ke katulese, tulina eddakiika 2 zokka okulaba nti tufunza tuve mu kilaasi eno. Naye mmanyi era nzikiriza nti ebigambo by'owulidde Omwoyo Omutukuvu yabiteeseteese nga bibyo era nga bigenda kuyamba gwe abadde mu kiraasi. Biyinza okuba bigenda kuyamba gwe oba nga biriyamba abalala naawe b'oli bagamba, nga naawe olunaku lumu lujja keera omuntu ajje ng'afaanana bw'ati omwe counseling eno yennyini gy'ofunye olunaku olwaleero. Pasita, twatuza obulokozi, tugende. Neebaza nnyo abayizi mwenna abasobodde okubeera mu class olunaku olwaleero. Mukama abawe nnyo omukisa. Gwali eyo nga wandyetaaza okukkiriza Yesu Kristo abeere omulokozi wo, nsabuddemu ebigambo bino, gamba nti ayi Yesu, nkwebaza nnyo olw'ebigambo bye mpulidde. Nsazeewo n'omutima gwange okukkiriza Yesu Kristo obeere omulokozi wange. Nsonyiwa obutali butuukirivu bwonna bwe nkoze mu maaso go, ne bwe baakola ku lwange. Osangule erinnya lyange erya Victoria Kirabo Kintu mu kitabo eky'okufa, oliwandiike mu kitabo eky'obulamu. Olwaleero njatula nti Yesu Kristo gwe mulokozi wange. Amiina. Ebigambo byeyogedde omaze okufuuka omulokole nga tukwaniriza nnyo mu nnyumba eya Mukama waffe Yesu. Nsabye Katonda omuyinza w'ebintu byonna akukweke wansi w'omusaayi gwe, akununule mu ndagaano zonna ez'omubi, akuyingize mu ndagaano ya Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Ekitiibwa kya Mukama kirabisibwe ku ggwe
ensigo ey'okutya Katonda enywezebwe mu bulamu bwo. Omwoyo omutukuvu akulungamye akuyingize mu kwagala kwa Katonda. Ekitiibwa kye n'obulungi bwe n'ekisa kye birabisibwe gy'oli ennaku zonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo nsabye. Kama bawe nnyo omukisa. Nawe akutuweere ddala omukisa ogw'amaanyi. Tweyanziza nnyo, tweyanzege akawungeezi akaleero omukisa gw'otuwadde. Nzikiriza nti singa bino ebigambo tuba omuntu kuba babinywereza ddala mu mitima gyaffe, eno wiiki eyinza okuggwako yonna nga tuli balokole nnyo ddala. Yes. Njagala okwebaza omusomesa waffe omukulu ow'oku ntikko Omwoyo Omutukuvu, ate era abadde naffe okuva gye twatandikidde ng'asomesa ng'ayigiriza, weewaawo n'omusumba waffe class teacher olwekyo kyakoze akawungeezi akaleero. Naawe omuyizi waffe atudde mu kilaasi abuuzizza ekibuuzo, naawe abuuza ne kitaddibwamu, obugumiikiriza bwokka bwe bugenda ate okutuusa naawe kulyengedde, ojja kufuna olunaku nga lulwo ate oyambibwe nnyo. Okay, nsigadde ndi class monitor Lilian Joy n'akaliwa kato mu studio. Mbadde n'omusumba Victoria Kintu Kirabo class teacher wamu n'omusomesa waffe omukulu oku ntikko Omwoyo Omutukuvu. Mbaagala nnyo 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 nnyo. Tuwuliziganye olunaku olw'enkya Mukama ng'ayagadde era ng'alutuwadde. Mukama abankuumire, mubeere bulungi, mweraba. Emmere y'omwoyo gwo.